ng'ebbugumu mu byobufuzi lyeyongera buli lukya. Naawe Munnayuganda kikkakatako okumanya n'okugoberera ensonga nga bwe zitambula. Wano ku STV tugenda kubanga tukuleetera abasunsuzi b'ensonga. Warahmatullahi wabarakatuh. Amajama malungi mena batubera ku STV. Tactical base wane tandiki katagemanya program zabike banzo nako balwa mukaga. Nabaga kuja kuberanga n'abasajja abasunsuza ensonga ogere kumona yakoze agabade mu wiki. Studio mwendi ni muna basajja abitegese okuba twogera naffe omukulu era yali yekwaliza okubeera meya w'okugoberera Makindye ali zikusooka yawali yatuusedda owa NRM naye waali omukulu Sserwadda John Bosco wamu n'omusajja owa DP kansala omulonde yategeeza okubeera ndabira speaker era ebigoberera Makindye omukulu naye mwalimu Faruku mwalimu Nyumba. Tugenda twogera ku nsonga ezikuza mawulire ku wiiki eno naye nga nyongera okubanga kubanga era twakasira kwange eri abonna bagenda kabeziriza ya Kristu abaviddwako Archbishop Ruwanga era tusaba Mukama abeerenga amurisivinga era ebintu byonna gy'abadde akola tusobola okuba tugyongerako tumikubira nga tikuma bukomya tubikubira nga bifa bufi awo tubeere nga tugyongerako nga ffe abadde bamulaba abadde bamuyigirako nyongera okubanga era nange mbategeeza nti ngenda kubasanyika namawulire abantu okusaasira abantu abafudde nenga taliki nkata mwennyini kwogera wanene kumula mu mpeo zino z'olwaleero jjajjange omukyala eyamza Namukalu Josephina yavudde ku maaso era nga agenda kubagambizibwa byabanne wali nakawuka mu kikajjo essaawa zigenda kuba 8 era omwezi kasooka nongenda kubanza bukabisi bukubiri okuba nti nange mbeera ku mukolo ogwo era nsaasira mukadde wange bakadde bange kitange wamu ne basenga nge bonna basaasira bonna abafiiriddwako mukadde waabwe ogwo n'abazzukulu ffenna nga nange netwaliddemu wamu nasaasira okubanga saasira abakulu ab'ebungereza okuba bafiiriddwako nabo omulangira bwabwe Prince Philip naye yabadde nga abava ku maaso era lyo konde ly'amaanyi n'Obuganda wanatera nkomawo omulangira Simbwa abaganda bajja kunyambako bana abakulu abanja tebakola ki tebafa balina baseerera omulangira Simbwa ano lina yaseeredde tujja tugenda omulangira oyo omu ku baali ku lyato eryafuna akabenje MV Templar yaliko omu yali omu ku baali bakaawonawo namusajja n'avayo n'agamba nti muwampadde second chance kandokoke naye nenyabira byali akola nadde eri Mukama naye Allah yamujjuludde era nga naye yafunye stroke n'aba nga yafudde ezo ensonga ezitandise nazo ngasa kubanga ngenda mu maaso batwogera ku nsonga ez'enjawulo tulabyeko nga tujjako tunya kufa kunkula Archbishop era bakulojja kuba tukubira tutooki batulage lwaki gavumenti y'omusajja omukulu ayambadde yeero yavudde neyefuga emikolo gyonna egy'okuziika abakulu be ne bagamba nti musajja abadde ng'omukozi wa gavumenti emikolo gyonna bagyefuze bamutambuliza mu ccopa galiziya bagyefuze lwaki bagyefuze era ngo n'ensonga ekibobu by'omuteeka na Uganda ennaku zino boda y'e Rwanda wamu ne Uganda ekyalinzigala emyaka gikumiza kati mu ebiri tobeko n'embiri endala ng'ate ne South Sudan bintu byatambi badaiva bagamba tukyagenda Sudan abantu bafa bannaffe banoganda bakiddaawo so kirekawo Uganda wamu n'omugabo gwa East Africa buli ludda okuba tumingira mu nsonga zino ensonga endala y'okuba nti gavumenti yaffe eya Uganda yabadde yavudde n'okuba nti yapropose through Minister of Finance epropose n'okuba nga emisolo endala 7 emipya gwalina emmotoka gy'ovuga ogenda kumusasula omusolo kyebateesa OTT aveewo ebatekewo ate omusolo mulanga guliko bundles direct kubanga mukikosa nemukusa VPN emwewala omusolo gunene bagamba twagala batapingire joyiro bantulako ensonga era ye mukulu Museveni yabulina bagamba mitinga Kadaga ku nsonga z'okuba nti bogera ku bya speaker era gye byaggweredde nga muzeeyi agamba nti bapitira osipika zoga eziyimirire jabisalirawo mu Seeke era abaeteseze bagenze Kyankwanzi abakulu abayimbi b'omusajja omukulu ono Sserwadda kubatukule lwaki bagenze Kyankwanzi ensonga y'okuba nti omukyala pulezidenti kati omujjuvu owa Tanzania Samia Suluhu agenda kuba akyalako olugonga ffe Uganda olunaku olw'Essande olunaku olw'enkya lwaki ajja Uganda lwaki wesaze okuba nti asookera Uganda tujja kukubirako wamu n'ensonga eno nno munnamateeka agyesunze Segenya Bello yamumiddwa naye ng'ate kate ng'abadde wakati w'abaloya babiri abagezi okuba omukiikirira wamu n'ekyagulanyi emmotoka yagiziddwayo otegamba nti ayora egyeddize ebengedamu ekolako assessment byonna bitunulamu kanalike n'omukulu munnamateeka ali zikusooka assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabali kunyirira kitiibwa kya Mukama. Alhamdulillah. Buza kolabira balabi ba STV sigenda kulekerawo okwebaza. Kyebakola buli lunaku. Era buli lunaku bagenda bakola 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 buli lunaku. Era buli lunaku
abatuteerawo ekkola lino okusongera okutangaza eggwanga naddala abantu b'amakindye kuba eno TV yaffe bannamakindye nkituufu era eri mu makindye wadde nga weesinzira okubona eggwanga lyonna bwekiri. so abatulaba era abatuwuliriza tuli basanyufu nnyo okubeera nti tuzze okwongera nate okugaayagaaya mu nsonga ezitambula mu ggwanga lyaffe n'okulaba butya bwe tulungamya bannayuganda basobole okubeera nti bazitegeera bulungi okuva we bazirabidde n'eriisa ejjogi tweyanziza wewa tuyanza omukulu Jebbi enzize wuwo abalabi ba STV mu Uganda ne bweru w'eggwanga tubalamusizza nnyo nze nga Sserwadda John Bosco lwa NRM. Mwebale kutuwagira, mwebale kuwagira enteekateeka zonna era tubaagala nnyo okubeera nga mutugoberera bwe tubeera wano ku STV buli lwamukaaga. Tusiima ebirowoozo byammwe, tusiima okuwabulwa kwammwe n'abo bonna abatukubira amasimu nga tuvudde wano batuwabula nti kino kiri bwe kiti, kino kiri bwe kiti, weebale mu kino tereeza mu kino. Tusiima nnyo era tusiima management ya STV nti mwebale kuba mwaganya kubaganya birowoozo n'okubuulira bannayuganda biki ebigenda mu maaso mu ggwanga. Tweyanziza omukulu Faruku wanyisebo Mr. Jebbi waddayogeranga omusekerera essanyu oba bakwenaalemu n'owuliranga agenza n'agamba nti ku lwa NRM nange nemmanya nti oba ate ne NRM eyo gyeri naye esobola okugaa ku lwa Sserwadda kubanga Mwami Museveni agamu ku mannya g'ayina ekisooka eddala eripya Iseeke ogongera ku liri eddala lya gazeti nga erya Tibuhabulwa simanyi Tibuhabulwa kakati era nerya NRM yeye kati abalabi baffe abalungi mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda omulungi mbeebaza emirimu gye musobodde okutuusaako engalo okuviira ddala wiiki eri ewedde lwe twasemba okubeera wano okutuusa leero. Njozaayoza abafunye ebirungi mu mmwe nti muyogeeyoge awamu n'okusaasira abafunye obuzibu obumu obw'enjawulo. Ntwala okusaasira kwange eri eggwanga okutwaliza wamu ne Catholic Church ye Catholic Church mu ggwanga lyonna olw'okuviibwako omuntu ow'amaanyi ddala. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ekirungi tugenda kwogera ku ebyo ebyamuddiridde oluvannyuma lw'okufa kwe. Ssebo nzikiriza era nsasula Obwakabaka bwa Buganda olw'okuseererako Omulangira Ssimbwa, nakyo kibi nnyo. Mbadde nzija n'entegeezebwako nti bagenda enjolo eyo giganzika wali, kuba kuganzika no, bagenda kugitereka wali mu masiro g'e Kasubi. Tusaasira Obwakabaka bwa Buganda n'Obuganda okutwaliza awamu, kitalo nnyo, kitalo ddala. Naye ssebo era nzikiriza njozeyoze Ssaabasajja Kabaka wiiki eno yakukuza mazaalibwa ge era twongera okumujagulizaako n'okwebaza Mukama Katonda olw'obuwangaazi obwo bw'asobodde okubeera nga amuwangaaza era nga twongera okusaba amwongerere ddala n'emyaka emirala bufukunya. Ssebo nzikiriza mu ngeri y'enjawulo ng'Abasiraamu ate nabo mbayozeeyoze ate era awamu n'okubasaasira nti okusooka kansooke kubayozaayoza okutuuka mu mwezi gwa Ramadhan guno kubanga gutuuse twatandise dda kati okwetegekera Ramadhan era ekibuli awo twabaddewo ne mawuledi eyaniriza ekisiibo tubayozaayoza ng'Abasiraamu mu nsi yonna okutwaliza wamu. Naye njagala basibirayo entaala nti mmwe mweteeketeeke kubanga kati mmwe mutandise ebisiibo ebibiri, mutandise ekya Mungu n'ekya Museveni. Ekya Museveni omuntu yeekanga akisiibye si lwakuba nti ayagala naye nga talina kyakulya, ekyo kibaddewo ebbanga lyonna naye kati tugenda kuddamu okusiiba ate ekisiibo ekyo ekiriko empeera. N'olw'ensonga eyo nsaba Munyazi Mungu abeere nga abasobozesa abalabi baffe abalungi. Twongera okubeebaza abatulaba awamu ne management eno eyateerawo TV eno enetuwa omwaganya okusobola okubeera nga twogera ku nsonga z'eggwanga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbagaliza okubaganya ebirungi ebirowoozo ebikwata ku ggwanga lyaffe. Abakulu mbeeyaziza okuba nti mwenna mubuuza ku bantu baffe era nga ngenda kusaba tubinatandika tugenda n'ensonga ey'entali ziri mu East Africa. Tulabyeko bagambe nti boda ya Uganda ne Rwanda egatuna wakatuna wakyali wagatumiza katukugenda kati myaka ng'ebiri nga boda eyo zigale era ng'ebintu bingi ebitatambula bulungi wakati awo talo zijjawo eziri
twalabako eddamu zibaita zikoldiwo talo ez'ebigambo wezitu zirabako ekyokubiri tuba tukyali awo ani wavaayo olutalo olulala olwokuba nti tuba tulina Uganda ebadde etwala emaguzi bingi mu Southern Sudan wamu n'ebintu ebikenya nga bigenda Southern Sudan naye obuzibu bwavudde waliwo abayeekera abavuddeyo nikuba nti batataganya embeera era amakubo gasaliddwako gaggaddwa bibagako gavumenti yavudde nebeera nga batudde gavumenti zombi ez'enjuyi zombi bakulu nga batuddemu ne bagamba nti Southern Sudan egenda kuba amagye gagenda kuba gaberekera ku basuubuzi kuba nti bagenda ne batuuka gye bakalira maguzi abasuubuzi bagambye nti nedda tusobola kwesiga amagye ge Southern Sudan kubanga banabinya batutta abakuba emmotoka zaffe bafaanana ne balira abagala okuba nti batukuuma so tetujja kukkiriza twagala abanene abasingako babe nga bavaayo mukago gwa East Africa babe nga mutuula batekebe ensonga enambuzi kuba nti nsi egonjolwa nanika n'omukulu ali zikusooka entale ziri mu East Africa eziri mu kyondo kya East Africa waneero zitulekawa nga Uganda okusookera ddala wamu ne East Africa yonna awamu Uganda ebbanga ligweriridde eggaddwa South Africa nayo giri naye ukoze eki Uganda tusigala wa mu kintu kineeno abalabi ba STV twagala okubategeeza nti Uganda nsi nnamba erina obukulembeze erina amagye agagikuuma juzi nga tuli mu kalulu twayogera ku bampitako ne bambuuza nti Electoral Commission engejinze amagye poliisi ekitadde nnyo mu mulimu guno nannyonnyola wano ne mbagamba nti constitutionally omulimu gw'amagye kukuuma munnayuganda ensalo za Uganda n'okukakasa nti munnayuganda ali bulungi n'okukakasa nti ebintu bya munnayuganda ebya Uganda okutwalizibwa biri protected bikuumiddwa bulungi kyekibateesaawo Uganda esigalawa mu mbeera efaananako bweti njagala kutandika ne Rwanda emyaka ebiri emyaka gino ebiri gikulaga ebize bigwawo wakati wa mukulu Museveni ne mukulu Kagame the two heads of state kubanga bano bakama baffe His Excellency Yoweri Kaguta Museveni His Excellency Paul Kagame bo basisinkana ne boogera ebyo ebikyalemeseza embeera eyo okubeera bweti naye mu bigambo bya mukulembeze wa Rwanda alaga obulumi bungi nnyo gavumenti yaffe bwetusiza ku bantu be obuzibu nga abusindika waffe wano alaga obuzibu bungi ate naye agamba nti si ye wabula yagamba nti abantu be basibiddwa wano abantu be e Rwanda ne bamunoonya mu ofiisi ye ne bateekayo okwemulugunya nti sebo mukama waffe abantu baffe bali Uganda babasibye batusiddwako kino kibamenye tubaagala wano omukulembeze ali patriotic Kagame n'agamba mpisiza ekiragiro teriyo munnalwanda akkirizibwa kuddamu kugenda Uganda Uganda sooka otuwe baki abasibe baffe batuwe wolina bata mu nteeseganya Kagame agamba nti Uganda yatuwayo abamu bali 9 ne bakomawo ewaffe e Rwanda nga balwadde nga baliko obulimu nga baliko ebikakasa nti babayisizza bubi mu makomera gye babadde era mu bigambo byagamba nti tebakyali 9 kubanga bwe baatuuka ababiri baafa kati bali 7 ate nga nabo bali mu malwaliro intensive care baliko n'enkwagulo okuva e Uganda naye ate ekyo bwe bakikola Uganda ebagamba namwe mubeeko temukola mugambe bannarwanda batandika okukomawo Uganda awo tulabe nti embeera ekoze embeera ezimuteeko omusajja abaga nti ekyo si kyekimalawo embeera ekimalawo embeera abantu bange bonna bate bakomewo ewaka tulabe ekiddako naye ebyekwese mukyo
ebyo biri wakati wa state assembly abakulu n'abakulu babimanyi ebyekwese mukyo kubanga abanalwanda era tulina bangi bona kituufu bayitirivu ne musemateeka mwana yafuuka ggwanga mu mawanga ge Uganda ntegera bulungi era abanyarwanda tulina bayitirivu naye ate era si bonna nti baliwa nti bali mu makomera era bali bulungi era batambula bulungi nange naye balina okubuuza mukulu ali lwaki ekyogeredde bangi bali bulungi lwaki abatona abogamba nti gye bali bakwatiddwa ensonga eva ku ki okuba ndi bakwatibwa anti kati ensonga z'amawanga zitegerekeka abo abanene abazituddeko kyova olaba nti Kagame agamba abantu temugende e Uganda ne bafuna olukiiko ate nga alina okusisinkana ne Museveni era ne basisinkana ne boogera bye boogedde ono agamba ebyekwese mu nsonga eyo ono agamba Museveni agamba nti abo nze bennina balina ensonga politikale bayeekera bajja wano kubega era bakoze ensonga ezifaananako bweziti ne bweziti intelligence eyange endaze nti buli gwenkwata alina ensonga. By the way, I want to applaud government ya Museveni mu nsonga zonna oba lwakuba yonjekera yali njekera okuva emabega mukulu jebya ajatunyonyola kuba yo gavumenti bwokogeddeko n'asanyuka yes gavumenti eyajira mu buyekera nga mukama waffe bweyewaana nakyo ffe tuli balwanyi intelligence erina intelligence Museveni n'abasajja be okujjako nga bagadde kulyazaamaanya naye abantu abasinga bw'owulira nti baabatadde mu kkomera ono and issue ebiseera ebisinga ebantuufu ebiseera ebisinga ebantuufu bakubina ebiri politikali nti bakutte essuunaawo bakutte segirinya yekalakaasa ebyo naye bwe bakugamba nti buyeekera issue ya buyeekera intelligence ya Museveni ebemaze okukakasa nti oyo muyeekera kyebaba bamukwata kakati Kagame takkiriza nti abantu be bayeekera era alwana nnyo naye mugezi akiyisiza mu Banyarwanda agamba nti Abanyarwanda be bakwatira abantu bansaba nzijeyo abantu baabwe era nawandiika n'okusisinkana Museveni ne musisinkana yayagala kukissa ku ggwanga lye asobole okwejjako obuyeekera kubanga tasobola kuvaayo n'agambe nti abantu kituufu baali baki naye nga wano ewaffe abantu bakugamba nti asi balungi eri security yaffe ng'okomekera ku nsonga eyo tutunuzeemu Sudan kiri kitya kakati bano aba Southern Sudan bo Katonda yabagerera nti ensi yaabwe tenabeera organized at all ekyali n'emitawaana mingi nnyo okujja ku organization ey'ensi enamba olaba ekyalina buno ekyalina obukulembeze bwa buprovince nti nze gavana ntwala Makindye kanjogere bwe ntyo gundi division zizidetano zirabe ezikola Kampala buli emu ina meya kakati eri ewaabwe meya abeera mukulembeze ow'okuntikka asalirawo ekitundu ekyo nti owa Kampala toyogera owa Gundi toyogera naye ate jjukira okutambula okuva e Kampala okugenda e Nakawa osobola oyita mu Makindye bwekiri kakati owe Makindye akugambye nze sikkiriza toddamu okuyita wano olw'okuba nti afunyemu obutakkaanya n'ono omusuubuzi agenda kufuna obuzibu bwekiri emotoka zayidde abantu bafudde era abasuubuzi bafunye ebizibu kuva mu ebyo ebifaananako bwe biti mukulu Suuna mukulu jja byogenda kujja omusajja ndaba akonyekonye mukulu Suuna emyaka ebiri tugenda myaka ebiri boda nsibe twali tugire South Sudan abantu bafunye kabembereza tusuubule nabo obuzibu bagudde noba obulabi abantu emotoka zaabwe ziyidde abantu bafudde beba bagamba tukyagenda mu Southern Sudan buli bantu bagendayo mukago gwa East Africa osobola gutuule bagonjole ensonga zino gogulira oddawo mukago gwa East Africa era gutuyamba ki kakati neyanza nnyo neyanzege njagala kwebaza muganda wange Seeka Ali agezezaako okulambulula naye ndowooza ensonga za Rwanda ne Uganda nga tunazitegeera bulungi tulina okuddayo nga mu mwaka gwa 1986 ate mu 1986 ne tubuukawo akabanga awo olw'ebiseera byo okuba ebitono ne tutandika n'omwaka gwa 95 nga Uganda ekola ssemateeka Uganda bwe yali ekola ssemateeka yamukola mu 95 mu constitution yene eyaffe neteekamu eggwanga ly'Abanyarwanda ng'ekigendererwa
ekyabali mu gavumenti era ebiseera ebyo baali balina mikwano gyabwe abaganze ennyo abaddirira abo abaali bamaze okuvaawo naye nga babadde n'ekigendero ekyokukwata Rwanda ne Uganda bazigatte babeere nga balina ebigendererwa byebimu nti ekyomukisa omubi abantu abaali bamaze okukwata wano abaali bakulemberwa Yoweri Kaguta Museveni omuntu gwe baali basindiseeyo eri ng'anaabeera ng'ayetaala y'ebiruubirirwa byabwe bamutta tebannawamba gavumenti eriko nga ye mugenzi Fred Rwejema. Kakati oluvannyuma lw'okufa kwa Rwejema pulaani y'abantu abaasigala e Kampala yagootaana era ekyaleeta amangu omuntu gwe bayita Paul Kagame okujja okutuula mu buyinza nga naye akimanyi tisi yabadde omuganzi asooka eri abo abafuga wano. Kakati bagenda okukola ssemateeka mu 95 nga baagala okugezaako kuprotekitinga Abanyarwanda kubanga bifo nga tebannagenda mu nsiko mwaka gwa 86 Obote yali abagobi naye nga abagoba tebalina bwe bakola ki tebalina bwe badda bwe baamala okukwata wano muganda ngono Sirwadde ayinza okwogera naye Mwami Museveni ayinza obutaba Munyarwanda naye abantu abalala abamwetoolodde bw'otunuulira abantu 27 bonna balina akakwata n'eggwanga lya Rwanda bw'otunuulira abo abaki abo abantu bazaalayo bawasaayo bamaama musajja omu yagamba Abanyarwanda bafuuka munnyo mu maka ge Uganda wano teri kikamu batali ndowooza kaakati ne tusalawo tukole ssemateeka abali kugamba basaba bakola ssemateeka agenda obakola ki oba protectinga era yindiidi ekyo bakikola ki bakitukiza naye tugenza okutambula okutuuka mu mwaka gwa 2018 omwaka gwa 2019 ng'ebyo ebyali birowoozebwa nti birungi bivuddemu ebizibu nga biriwa lwaki bivuddemu ebizibu Mwami Museveni ye yayagala okubeera nga yennume eri mu kiraalo ensi 5 zonna eziri wano ayagala kubeera nga ye pulezidenti ng'abalala ba headboy we ng'e Rwanda ebaya headboy ekongo eri ya headboy ekenya eri pweganga ye tabalabanga pulezidenti nga ye pulezidenti waba pulezidenti Kagame naye n'asajjakula n'afuuka omusajja ekivuddemu bagenza okutuuka wano olwaleero ng'ezimu ku nsonga enkulu era Seeka Ali ajogererwa kuba tajatudde bulungi olutalo luli wakati wa Uganda ne Rwanda eri nsonga emu buli omu ali mu kunenya munne amulumiriza nti gweyagalako nzija kuba pulezidenti kono mulante nawe oyagala nzija kuba pulezidenti buli omu ayingira amaka ga munne kakati olutalo lwe lubadde olungi Mwami Museveni oyo gw'olaba lwakubanga mukadde wange era agenda kujja amuwolereza ebyo byonna Mwami Museveni byateeka mu ssemateeka wa 95 obafuula Abanyarwanda nga nalyo ggwanga kati agenza okulaba nga kizibu nga buli muntu gwakwata mu kintu kyebagamba iziti episino gisimanyi balina bebakiyita mu bannamateeka okusekeeterera buli muntu Mwami Museveni gwakwata bwamulanga nti oli Munyarwanda nti zire ddaza ndi Munnayuganda nti ye jjajja wange ali wali ku booda ekatuna bonna bekwasa awo era Mwami Museveni yagenza okukiraga mu mateeka tajja babunaana bulungi ng'abantu b'ensi endala nga ne wano e Uganda baliwo ki twagenza okulaba nga avuddeyo n'ekigambo ekinene era bonna beerumiriza era gwe muganda wange njaga kusanga omukadde wange weetegereze ku lw'obulungi bwa Uganda omanye gye tuli mukola ki genda kakasa kati mwenna abalwana mwabudde ku kigambo kibayita abavandimwe kati abaali Abanyarwanda Mwami Museveni ababuddemu eggwanga ki eddala mukulusu na Faru tuli kupeoza gwanga Mwami Franga Gashumba yavudde n'ateeta ensonga y'abavandimwe ate Mwami Museveni agiramu ekirungi mwenna wano STV amawulire mwagasaka bwe kiri Mwami Franga Gashumba yagamba nti yakasisinkana pulezidenti emirundi egisukka mwena nga boogera ku eyo nsonga era pulezidenti n'amugamba nti genda okole woonaatuuka tulabe naye ze Mwami Museveni mumanyi enkola ye ebbanga lyonna yalinga mayembe ayogerera ku muntu ebbanga lyonna ayogerera kuki ku muntu asooka nakola gwe nojja n'oyogera abantu balowooza nti gwe ebigambo byoli mu kwogera oyogera bibi nga bwe yakikola ddi mu Kampala bakansala beekunga mbu bagobe Lukwago takola mirimu bulungi abantu mwenna ne mulowooza nti ensonga eziri mu Kampala ziri wakati wa bakansala na Lukwago bwe baamala okumugoba ne bamutuusa ebweru Museveni n'ayimira mu kisayo ky'ennakivubo nti oyo namuteekamu enjegere nekola ki
kati awo njagala okubuuliza gwambuuzizza nti Lukwago ne Museveni baali bakola mulimu ky'ogwo ogwabaawula naye ffe twalowooza nti bakansala be bagoba Museveni n'abulala nti bali bonna bwali bukolokoosi nze nali mukola ki era namuteekamu ebijegere n'ebikola ki ebyo bigambo bya Mwami Museveni ebbanga lyonna Mwami Museveni bw'atyo bwazaakola ki bwazaakola naye njagala kutegeeza bannansi nti mu ntalo z'abano abantu ababiri ate ffe ng'eggwanga ffe tukola ki ffe tufiirwa nabadde nkebera omwaka ogwasembayo nga tebannaba kuggala booda gavumenti ya Uganda mu byamaguzi byayo bye yayingiza mu Rwanda byali bya miliyoni za dola 367 Uganda miliyoni za dola 367 ampuliriza ggulo okuba njagala tutegeregane bulungi emiliyoni emu eya dola erimu obuwumbi 3 miliyoni 600 obwe Uganda akawumbi kamu kalimu miliyoni 10 emirundi 10 bwe kiri kakati emiliyoni 3 mu 67 twakazifiirwa okumala ebbanga tugenda myaka ebiri ku kintu ekyokukuumira Mwami Museveni ku ntebe n'ekyokukuumira Paul Kagame ku ki katono nnyo kanjogere ne Rwanda zeefiiriddwa Rwanda yeefiiriddwa just miliyoni za dola 16 kiki kitegeeza nti ffe tusinga okufuna mu Rwanda ye tufunamu ki katono nnyo bwana Faruku omukago gwa East Africa guli luddawa omukulu Mzee Museveni asiiba ayogera ku East African integration mu nsonga eno guli luddawa omukago tegusobola kubeerawo nga Mwami Museveni waali okujjako nga mwagala tudde wano tulimbe abatulawo ku TV omukulu Jebbi East Africa tesobola kubeerawo nga Mwami Museveni waali asiiba ajogetagada Faruku atugamba yagiremesa neyanziza nnyo mukama wange Tariki era n'abakulu abava waggulu ku mizindaalo mbeebazizza okuteesa okwendowooza zaabwe naye bwana Tariki sinza okwononera ddala wano ebya Uganda wano naddala mu kubaganya ebirowoozo omuntu buli kimu akitwalira mu politics bapoliticizinga buli nsonga issues katusookere ku kino kyebagambye muganda wange kyatalikiddeko nti omulimu gw'amagye kukuuma nsalo nnyo banne abakyogera si yekka yakyogera ne bwolaba nti yandibadde akitegeera bulungi era naye akyogera ng'olwo bwakyogedde nti omulimu gw'amagye kubeera ku nsalo kukuuma nsalo za ggwanga onfunye bubi kakati nze njagala kakati information katono nnyo katono nnyo akufunye bubi ati anfunye bubi ku byenjogedde bw'osentalinga omulimu gw'amagye kukuuma ensalo poliisi erina mulimu gwa kukuuma nsalo kiki ekikuuma ensalo za Uganda gaba magye njagala otegeere nti akawaayiro bwe tuba twogedde ku booda za Uganda bw'otajjaayo kigendererwa kikulu it is the primary goal and role of an army, of the Ugandan army, to protect both Ugandan borders. Information agifunye. Njifunye. Naye tekijjawo kiro olw'ensonga wenjogera teri ggwanga lirumba Uganda. Ambulye nti ku nsalo y'egindi abajesi bayingidde, ku nsalo y'egindi abajesi amagye gayingidde, eggwanga gundi lyatulumbye. Omulimu gw'amagye bakuuma ensalo true. Naye ne munda mu ggwanga balina loolo nnene nnyo wakati munda mu ggwanga kubanga omuntu ayinza okusitula olutalo nga tavudde bweru wa ggwanga n'atandika buyeekera mu ggwanga munda kati awo poliisi yeyina omukolako tumwakaddeke nesebo genda maaso ekyo tukiveeko tukakase nti amagye abadde bakyogera nti galina kukuuma ku nsalo badde bakifuna bubi gakuuma ku nsalo yes ne munda mu ggwanga wakati kakati bwe tudda ku nkolagana ya Uganda n'amawanga gatwetoolodde kiri ku likodi nti Pulezidenti Museveni yekka akyasinze okukola enkola ey'omukwano wakati wa Uganda n'amawanga gatuliraanye era onayogedde sente mmeka zetubadde tuyingiza mu Rwanda mu myaka ebiri gyokka zetufiiriddwa w'emyaka ebiri yaliyogedde nti twali tuyingiza mu 85 sente bweziti naye Museveni okuva lwe yajja sente nezeesana naye akyogedde ate lwakwata kijjayo bulungi yalese kimu nti Uganda yesinga okufuna mu Rwanda so si Rwanda okufuna mu Uganda kyatalambuludde Uganda wesinga okufunira mu Rwanda nti abanyarwanda bangi basuubula wano
netufuna bangi basuubula mu kikuubo basuubula mu kiyembe basuubula mu Owino basuubula kubanga Uganda mu byobusuubuzi ne babalima nti ebyobusuubuzi bya Uganda birungi kubanga Rwanda esuubula wano tesobola kuba nti osuubula mu nsi ebyobusuubuzi ebiri East African countries zonna zisuubula wano webale nnyo kakati ekintu abamu kibalima okumanya ne bagamba nti ebyobusuubuzi bya Uganda byafa dda naye byafa dda ensi zonna ezitwetoolodde zisuubula wano kati mu nkolagana ya Uganda n'amawanga amalala ku rigimu ya Museveni baasi ezisinga obungi okutwala abantu buli ssaawa n'olaba nti buli ssaawa baasi efuluma etwala abantu nga bajjudde zizze ku mulembe gwa Museveni emirembe giringa wiiki ennamba oyinza okufunayo baasi emu n'eryoka egenda mu nsi kati nga Rwanda naye kati babadde wetutuuse nga Uganda ofuna baasi n'egenda e Congo n'egenda e Burundi ng'eva wano ng'Abarundi baddayo Kenya bwe bityo n'olwekyo Uganda ku nkolagana yaayo n'amawanga amalala Museveni alina kyakoze kiki ekyalemesezza okuba nti booda ya Uganda ne Rwanda eggulwawo anti kakati ekyo wendaga enkolagana ya Uganda ne Rwanda ebadde nnungi nnyo mulembe gwa Museveni guno era tebangawo kubanga entalo za Rwanda tezitandise ku mulembe gwa Museveni mu 59 waliyo olutalo mu Rwanda Abanyarwanda bangi ne baddukira wano bwe baddukira wano Museveni si yali pulezidenti awo kitegeeza waliwo akakuubagano ng'Abanyarwanda bavudde e Rwanda ne bajja baddukira wano kubanga baali eri abamu bakulembeze abalala bali mu ki ne badda wano eyo olaba ange nga bwebeera abamu ne baddukira TZ yes abamu ne badde TZ abalala ne balaga wano naye nga namba ennene wano yali Uganda wano yajja Uganda naye nekitegeeza nti batandikira awo ako kandeeta okwogera ku Banyarwanda mu constitution omanye akantu ako bannabyabufuzi bakataputa bubi ne boonoona buli kimu Abanyarwanda batandika ddi okuyingira mu constitution ya Uganda constitution ya 1962 seno faruku ya lugamba kya 95 omanyi bo kye baagala erinnya Abanyarwanda naye constitution bwegamba amanya nsalo bazisala 1927 za Uganda yonna Uganda nga bwe eri map gojiraba 1927 ne bagamba mu constitution ya 62 nga bagikola nti nno amawanga agasiŋŋaanibwa mu Uganda nga basala ensalo abiri mu musanvu amawanga agasangibwa nga basala ensalo nga bagasanga wano gafuuse bannayuganda gafuuse agamu ku mawanga agaki kugenda kwebere ku chapter eyogera ku citizenship ojja kukiraba awo nyini ng'okyali awo oyogedde ebyobulimba bingi nekuleka wali bayogera ku tribes tebayogera Rwanda is not a tribe Rwanda si ggwanga Rwanda si tribe ngambye Banyarwanda Abanyarwanda si tribe Abanyarwanda ki Abanyarwanda balina ensi yabagita Rwanda amateeka wa Uganda abantu eyogera ku baziba eyogera ku babwere eyogera ku bakiga eyogera ku genda ku kizimbe kya parliament waliwo amawanga 13 agakola Uganda mpola sogera genda ku muwona mateeka Abanyarwanda si tribe engera zikulu si tribe Banyarwanda owakanye waawo ekigambo amawanga omanyi ffe bannamateeka ekitawaanya Faruku ne mukulu waffe Jebbi kyekigambo mawanga oli akitegeera nga tribe ezaffe ezawano ne indigenous tribes ezaffe ayogera ku natives ono akigaziyiza kati mu kusala ensi ate native aba talina wayingirira mu kuba ye already abeerawo ye already abeerawo naye bano abaasala era ebizibu tebisobola kuggwawo kuba buno bonna eyo yonna gye biva buli azaamaanya eyo yonna gye biva buli azaamaanya kati obuli azaamaanya obujja okuva eri nti bano babbye ebyabano baagala kubifuula byabwe naye ate bano abali wano bo tubakole tutya nti wateeka eno wewa mukolo gye bigenda mu maaso mukama wange looya webale kuntaasa omwami olwo kyembadde mulaga abadde akujje mu flying bar ya Uganda mulimu abasudani ono takimanyi mulimu abalundi ono takimanyi
mulimu abasudani mbogeddeko mulimu abakongo abayindi bagwawa abalundi abayindi abayindi simanyi oba kigendereranga naye nze nkubulidde kale kubanga amawanga mangi naye nze nkumenyeddemu ekyaleeta ebyo byonna kwe kusala ensala Faruku ogenda kujja manyi programu eno era kituufu Faruku ate nga abaana abato nze wano nekiikiridde badde saagala mukadde wange ono asinzire ku tv eno mukulu suuna katono nnyo mpolampola so tugiyinzirize wandiika akantu kawe amawanga agali muki kawandiike mu constitution ya genda mu maaso nga benjogedde bonna mwebali mudakika bbiri ngawumbawumba si bbiri nkwongedde bbiri ozitandiseeko eddakiika zo amawanga ago bebagasala Museveni teyaliiwo tebagambangako nti badire ekitundu kyeri wansi ekisolo bakisale ku Rwanda paati emu bagize ku Uganda abazungu si yabalagira mwasalirwamu Abanyarwanda era ne babeera nga ekitundu ekyo kiri eno bw'ogamba nti Abanyarwanda obazaayo bali baddembe Munnayuganda waddembe okutambula okuva ku nsala emu okugenda ku ndala ng'aseega bwayagadde kati kitegeeza Omunyarwanda gwe basalira ekisolo asobola okugenda n'asenga Koboko n'asenga wonna awo kitegeeza Abanyarwanda bafuuka batuuze mu Uganda mu constitution y'enkagamu ebirono gyatamanyi gyatatwalanga budde kusoma singa agenda n'akisoma n'akizuula nti abaateeka ekintu ekyo be baagaze eti nga Abanyarwanda wano kubanga amawanga baagaleka gabeerimu agasalibwa wano ekyo kimu ekyo kiringa bannaffe abajja babuzaabuza olaba njagala mpisewo akantu kano Muganda wano olaba obugogo kiyira in actual sense gyetuyita River Nile teguva wano Jinja kubanga abasoma science wa primary manya geography wa primary bonna bakimanyi nti enjawulo wakati w'omugga n'ennyanja omugga gukulukuta ennyanja tekola ki tekulukuta kakati ennyanja Victoria yesoso kulukuta mu nsi yonna nekola omugga nayo omugga gulina gye gubeera gusala mu nnyanja wakati era bagendesese we bakimanyi nti olina wootuuka ng'osala omugga gutambula mu nnyanja wakati yensonga lwaki olaba baatemanga Abanyarwanda ne babasuula mu migga gyabwe ne babiyita muno naye omuzungu yatugamba nti the source of River Nile ndoza sijali nakigenda wano kasita mukitegedde nti baatemanga Abanyarwanda ne babekangire mukulu jebbi kati nze omukago gwa East Africa guli udda mu nsonga zineno zonna omukago ebire Sudaani ebiriwa ng'ekya Sudaani kibadde nkyakugamba nti Museveni alina kinene kyakoze mu kugaziya akatale ka Uganda nga akola obutebenkevu mu mawanga gafiraani Sudaani entalo zatandika mu 1905 General Lagu yali omuyekera nga yekera Sudaani ayagala gikutulako yali ataano mu ebiri ali mu kulwana Sudaani Garanga najja n'alumba mu nkaaga Garanga ng'alwana ayagala kutula ab'engulu abemanga bekule ku b'engulu Museveni bwazze n'akiraba nti ekiganyo stabilizinga Sudaani bano abantu tebajja kukwatagana nabeeri ne bafuna engeri gye bakikwasaganyaamu nekikola bwe kityo era kati wenjogerera obusuubuzi obubadde wakati wa Uganda ne Sudaani ku mulembe gwa Museveni tebubanga okasooka ng'ensi ebeerawo era bannayuganda balina bye bafunye bingi okuva mu Sudaani ebitaaliwo wadde ku mulembe gwa Amini ate nga Amini yalimu omusaayi gwa Sudaani ekyo bandibadde bannayuganda bakiraba ne bakyebaza genda e Congo gundi ono yafa Kabila yatandika mu nkaaga okulwana Ssekabaka Edward Mutesa bwe yali adduka wano nga bamaze okulwana yayitirako e Congo era abayekera b'e Congo bamukwata ne bamusuuza ekiro kyonna ye n'abasirikale be abaali bamukuuma bamaalo Bakatembe nga babawambye naye yagamba nti komanda yali atamidde nga bwabagamba mbatadde ate batuuka mu nti mukomeewo mbatadde naye nga bwe bakutte tebamanyi nti Mutesa abadde pulezidenti wa Uganda bo baali bamanyi bakutte bukwasi bantu batambula byabwe naye nga bayekera be baali bakutte nga bayekera Congo jjukira Mutesa be bamugira wano mukaaga mu Meeyi 21 so kati kitegeeza Museveni bwazze yazze n'agamba nti naye wano tuteredde mu Uganda naye tunaaterera ng'amawanga gatwetoolodde ate nago gakyali mu ntalo era yagezezzaako okubaako kyataasa ku Congo ne tuba nga tusuubulayo nabo nga basuubula wano bwebusuubuzi ne gweyongera Museveni alina omutima munene nnyo ogw'okwagala okugatta East Africa
naye nga bwomanyi nti abantu olowooza kirala n'omuntu olowooza kirala ku kyalwanda okuba tusojjagana abanyarwanda nga tuva ku nsonga eddakiika emu tumbe ku nsonga eno kye kirina okuba nga kikolebwa okuba nti Rwanda Uganda bitereera Sudan bitereera nsobose naawe bulongoofu bw'emitima gy'abantu abatuuze mu nsi zombi kubanga kati bapulezidenti ne bandibadde bategeregana wabeerawo abantu abalina ebigendererwa ebyabwe ng'abantu ne baagala babiiseewo awo kati okugeza tubadde tusubiiriddwa akatale kasooli e Kenya ng'okiva ku mululu gw'abannayuganda ababadde bawulula ebisooli ebitone bakola ebintu ebya feeke nga bapaka olw'okugenda okutunda kasooli e Kenya akatale kadde kafu n'ebirala bingi ebibadde Rwanda yagezaako okugaana ebintu ebyawano ng'omusonga y'emu egamba batwala ebintu ebitali ku mutindo ebijingire kubanga bo baagala ssente Rwanda yo yagaana yagamba kakati wewazzeewo nebintu bya insecurity amawanga gonna gasobola okubeera nga gekengeragana ngono kuyakugambye Uganda abanyarwanda abali mu Uganda tuyinza bagerageranya n'abaganda oba bannayuganda abali e Rwanda kubanga Uganda eri accommodative era n'ekirala nti Uganda ebadde erina omukwano mungi ng'eteeka mu nkola kye bayita omukwano kati bano abajja mubeeramu ate aboonoona Museveni bwe bagamba nti intelligence abamu egenda nebakwata ng'era ate ebigendererwa byabwe bivudde ku byala wano kyokka omuntu bwakugamba nti kakati Museveni ayigganya abanyarwanda abali mu Uganda no yasinza actually okukwasaganya abanyarwanda abali mu Uganda n'abannarwanda ne beeyagalira mu Uganda n'abaganda abagenda e Rwanda ne beeyagalirayo Mukulu Suna Faru kyekino kuli okuba nti tugonjooba entalo ensonga zino eziri mu East Africa kakati neyanza nnyo mudakiika emu nayenzekeza mu dakiika emu n'emu ngikozese nsaasire abantu bange abalungi ab'ekibuli nfunye obubaka nti mukadde waffe Muzeeyi Mabeera awo ng'ekibuli ku second stage afudde kitalo nnyo kitalo ddala tumusaasire enteekateeka z'okuziika nga baziteekateeka naye mukadde wange ono ayogedde ebintu bingi ng'ebimu si bituufu biyumbe mu dakiika emu biyumbebubamu wano bagenze n'okuggala booda nga mwami Paulo Kagame akutte bannansi ba Rwanda n'abawa n'ennyonyi eya Fly Emirates bonna batwale China nga kyabeewaza kwe kuddamu okusubula wano e Uganda era kati wano mu Uganda tewakyali musuubuzi n'omu ng'ava Rwanda nga musuubuzi njogera omusuubuzi bakubaana abanonawo obumasu bonna bali China yabawa n'ennyonyi ebatwala ne ssente zaabwe ensuubula eri wakati wa Rwanda n'abannansi eri direct na gavumenti China Rwanda wano wokka mu Uganda omuntu lwava wano n'agenda neyeefaako eyo ne bamukwatira neyo nga talina muntu ayinza mukola ki muwolereza era toddamu kutuga tosuubira ne banaaba bagudde boda nti ogenda kuddamu kulaba omunyarwanda asuubulawo kikafuuwe ebintu byabategeera babadde babiisaano mu makonteyina nga biba Nairobi kati bijja na nnyonyi ebimu ku bye twafiirwa wano Fly Emirates yaleze wano ezimbewo haabu yaayo mwami Sam Kutesa n'abasaba enguzi ne baga nti anedda bafundikira bagenze waliwo mu meeting mugandange nze ndi mukulembeze singa nange ntandika kuleeta ebyo mukadde wange nze ndi mukulembeze siyinza kwogera ki waliwo nga Kutesa bamusaba enguzi mpuliriza nga bw'otaaliyo nga Mutesa bali abayekera b'ekkongo bamugamba nze ndi mukugamba nasoma ekitabo kya Mutesa kyeyewandiikira nze ndi mukugamba ndi wano nga mukulembeze siyinza kwogera kintu naye njagala kale mbuulira Fly Emirates yajja wano netuwa omukisa nga Uganda opportunity okutuzimbirawo habo atunnyonnyoleyo ebyo nja kujjano kangende kukyonyesa ekirala mu budde bupadde obuto sekendi zabiri mwami Tariiki ezimu ku nsonga ezigenda okubeera ennene nga mwami Museveni avudde wano kwe kuddamu okutereeza ssemateeka kubanga ssemateeka afuga Uganda olwaleero si wa bannansi wani ssemateeka ono aliwo wa mwami Museveni yakirabanga kipapola kikyusanga bwakola ki wayagadde era ssemateeka ono y'omu mukadde wakono gwawaayiriza simwogenda okulayirira ogambye oli kansala mpuliriza kamale obusekondi bwe bwe bakugambanga nti eddiba lyengo teriweeka mwana gwate togambanga akigambye terimuweeka kubanga lyeryaweeka ate nga ligenda kuweeka sooka ompulirize ssemateeka ono mwami Museveni kyovudde olabanga amulabanga kipapula
era Kadaga bw'abadde atandise okuleeta amalala ng'amuddamu bye yayogera wano mu Steve nti zo nakuyamba okuddamu okubeera president. Museveni yamuzeemu n'amugamba nti zo nali sikwetaaga kubeera president. Nali sikwetaaga ate n'omuntu n'okutya n'ogumu. Amawanga agakola ssemateeka nga tufuna independence, amawanga agakola Uganda gaali amawanga 15. Era amawanga ago 15 mawandiike ku kisenge kya palamenti ate nawabweru si byakumala kuyingira munda. Muganda wange genda oli kuki mukulu sona songa nkundikira sijituumu nti mu ssemateeka wa Uganda mulimu Abakongo, mulimu Abarundi, mulimu Abatanzania, mulimu n'Abasouthern Sudan. Ekyoka ekyemulugunyizibwa kubeeramu Abanyarwanda ng'ate Abanyarwanda ggwanga. Kyekirina okukolebwa kuba ntutereeza ensonga tuzigonjoole mu ddakiika emu tugende ku nsonga yaffe endala. Saagala kubeera political animal oba because kati mukulu waffe JB ne mukulu Suna wange Suna they are fighting a political battle. Yes. Intellectually, the intellectual context, bitereza amawanga. I will nja kwogeranga nnyo ku bigambo bye nayogera mu programu yaffe ewedde. Nayogera ne ngamba nti leadership versus interest. Personal interest. Kakati president waffe wano Uganda ne president w'e Rwanda balina ebyabwe. Oli agamba nti abyagaliza ggwanga lye n'owaffe wano agamba nti mbyagaliza ggwanga lyange. Ate wano president waffe President Museveni ye atugamba he is for peace for this country. Yenna agezaako okukyankalanya eddembe lye twarwanirira. Tatugenda kubeera naye, and you know we have the tactics. I want to also tell President Museveni on this otudde mu kamera mu programu eno. Njagala okugamba President Museveni nti mwalwana ne muleeta eddembe weeriri. Okulwana okwo ne kukoma. Waliwo okulwana okulala ate ffe be mwalwanira okutuwa eddembe kwe tulwana. To maintain what you fought for. Omanye ebitabo bibiri byawukana. Waliwo okuleeta n'okukuuma ekireeteddwa. President Museveni and the 27 n'abo ababeeyungako in the run balwana to bring us peace. And peace is here. He's maintaining the peace. Naye akimanye nti mu ggwanga lye yaleetamu peace for over 35 years mfe mwe tukulidde. We have learned so many things. Olwaleero ennwana gye tulwana to maintain that peace is not gorilla, si yansiko. STV tukyalinayo programu yaffe ezaabike katujye tumunira amazi tukomewo tovaawo sigala naffe.